twogera nentuuka ne ku bukedde ne tusigala nga tukyayogera awo mu paakingi. N'agamba waliwo omukyala yakunyigira yakulinda mu lumbeezo wagaana okujja kati njagala ojje tugende omwetondere ebintu nga nyumya emboozi zifaanana bwe zityo. Kati yaba yakava ku ssimu yange wayisewo essaawa nnamba ne bankubira ne baŋŋamba mbuno maama we agudde nebuuza kati mukyala Kalonda ng'agwa biki ne bagamba mbu agudde bamutute mu ddwaliro. Ngamba kati agudde ki omukazi mbadde naye nga twogera kati ngenda okuwulira ng'ebintu biri siriyasi. Bagamba mbu ate tasobola kwogera mbu tategeera takola ebinsoberamu awo. Kati dokita yabiŋŋambye ate nga mwesiga bulungi dokita Nikweri eyambuulidde ebyo n'aŋŋamba nti bamukozeeko sikaani ku mutwe nga waliwo akasaayi akagenda mu bwongo. Ono nentandika okwekangamu kubanga buli gwe naatenjegera naye ku nsonga eyo nga ŋŋamba nti buli bw'ogamba ngaga akasaayi ogenda mu bwongo nga kiba kizibu omuntu okudda engulu. Kati embeera nebeera bwetyo. Kiro kyonna twasuze tukukunadde era nga bagambye basazeewo ne bagamba nti nno bamulifaalinze bamuleeta e Mulago e Kampala bwebamulongoose obwongo. Nembeera nga omutwe gunuma nendowooza mu process eyo neŋŋamba kati bwebiba nga byo biwedde mukadde anaavaayo ng'ategeera bulungi byonna nga byebindi ku mutwe. Kati ne baŋŋamba mbu era tufunye ambyulensi tugenda kusimbula kati mweno temujja. So kati bamala okwogera bwe batyo nze nensigala nange e Kampala nga nninze era tuba twaganye seebase. Essaawa zaadde ziweranga 7 nempulya nga omutima gweyongedde okutya. Naguddeyo ku muganda wange Dawson ne mubuuza kiri eyo n'aŋŋamba amazima amatuufu sijja kulimba maama tali bulungi. Kati nno nze nenzijjawo n'essimu yange nga mmanyi nga mbunga ne saagala bambikire saagala nakuwulirayo biwuli ebibi nga ndowooza mu nsawulo geekweru. Abadde awo ku makya nga neebase sisita wange Liita najja n'aŋŋamba nti maama afudde. Awo nategeedde nti ebigambo bizze bulala. Tutambula mpaka yetuzze wano. Maama we abadde muswalira wali ayinza kibuusabuusa bamalako nange ekyakyebuuza nga bw'okimbuuzibwa simanyi kubanga embeera zonna n'okusoomoozebwa omwaka oguwedde gwonna gumbeeredde muzibu. Ebizibu byonna byenze mpitamu badde mbiraba naye nze mbadde nvaayo e Kampala ng'omuliro gwase nenzija nembeera wano wa maama nakugambagamba obugambo nakulimbalimba n'otuuka okuddayo ng'oteredde kubanga ne challenge y'omwaka oguwedde nayo nzibu nnyo ku mwana w'omuntu. Weetaaga omuntu akubeerako awo ng'akulimba. Kubanga enju yaffe yatuuka n'ekaddiwa n'etandika okukka bweti ng'ogiraba egenda kukka. Waliwo omuti gwa kalitunsi nze nali nagusimba n'ewaka mu luggyaawo nagusimbawo nga maama agungobya taosimba ebiti bya kalitunsi wano totaba ebiti bya kalitunsi simanyi mbu bijja kugira emirandira bwe kigende ginyira ebitooke byange maama wange naye nengubeezaawo ku mpaka nga mulaga nti ngwagala n'agulekawo. Omuti ogwo bwe gwakula baagutema ne baguzizisa enju yaffe yali ekisenge kikka nga kigenda kati ffe tukulidde mu bulamu ng'enju yaffe bagizizisiza muti bwe guti nga kwe guli era nga ne bwe twabanga tuzannya n'odduka emisinde ng'ogenda ewali omuti maama ngagamba obadde kikomanda bagandi ogenda muti ennyumba yali ku nkondo era n'olunaku lwe twatetenkanya okubaako akayumba ke tubagawo nga obusobozi nga twategulula muti olwajjawo omuti bwe bati ekisenge ne kigwa so bino bannamasaka abali akumpi ewo ne maama wo babimanyi abataka abagundiivu babimanyi era bapita tiwali mbozi ngiyawo. Kati omuntu omugezi era alabye
toyinza kutuuka nga wano Ssuuna Beni wentuuse ne weerabira maama wo. Nze mu bigambo byange nze kati kitono bantu batono nnyo abamanyi Ssuuna Beni nga tebamanyi linnya lya maama wange. Nti maama wa Ssuuna Beni ye mukyala Kayondo. Kati batono lwa nsonga nti nno nze ne bwe mba neyanjula ku leediyo ngamba yenze Ssuuna Beni mutabani wa mukyala Kayondo. Owuli ensimbula eyo lwaki kiteekako ekyo? Nkiteekako olw'ensonga njagala nnyo maama mbeere mu bwongo buli kaseera nina okusiriwala. Njagala ku misango emiitirivu gye nnina egy'okulya embizi z'abandi zonna ze ndidde. Mukama Katonda bw'aliba anvunaana nga n'ejjajja waazo ali wali. Kuba nina endowooza ndi mu mataba gy'okunvunaana n'ejjajja w'embizi yazitonda. Ajja kujja wali akompleni gaga wuyo omuyaye yatuliira abazzukulu. Kati bali banvunaana. Njagala ku misango egiri nvunaanwa mu ggulu. Kubuleko ekigambo kyonna ekyokulagajjalira mukadde wange. Tokyagalako. Mukama Katonda njagala ndabe ku credit ne bali njokera omuliro ebirala naye nga ndabe ku credit y'okutegeera kye bayita mukadde wo. Ebbanga lyonna lye namala nalabanga maama nga omutima gwennyise mu bino ebintu. Omanyi okukulanga nnyo omulaba omutima gwennyise bwe kiri. Nze ebbanga lyonna lye namala ne maama sirina lunaku lwe nzijukira lwe namulaba ng'alina akamwenyumwenyu ku matama akaweddeyo nga si kafeekingi. Ennaku nga nzibu taata waffe ng'amaze okufa ebintu ebyakyukakyuka byali bingi. Mukazi yali housewife yeeberera waka alinda senkagale ebyaleeta yeyagale. Taata wange yayisa maama mu bulamu obwalinga obulungi twalinga butoni nga tubiraba nga tulaba nti newana abantu bano bakwatagana. Kati maama yafuna obuzibu bw'amaanyi nnyo nga taata waffe amaze okuvaawo. Ebiseera ebyo abakyala okukola tekyalinga komoni. Omusajja yeetaaga mukyala akola nedda abakyala baabeeranga waka. Kati era nga n'okukeera oyingizemu omukazi ekintu ky'okukola nga olwedde takibaddeemu byabanga bizibu. So maama kye yakolanga kusalawo kudda mu bintu byakola byakulima mmere n'ebirala. Kyokka ate nga newo kati olwaleero we bagamba nti Ssuuna Beni ayagala nnyo maama we mwagala lwa nsonga nti nkuze ndaba ebintu bingi ng'alima walimira yeyazikawo bweyazisa omukadde oyo ssebo nga kati mbiwulira ng'omuntu asobola okweyazika ku ttaka mukannimirewo ogendewo omuntu ne weekazaakaza n'omugamba nti nno njagala nti mbadde nsaba nnimirekawo ng'olaba omuntu waliwo ekisiko kiri awo tewali kye bakolerawo kati ng'ogenda ng'okikandula ng'omusaba nga akugira ogiyo olimirawo bwe ndiba njagala ndigira era ffe waliwo abantu maama we yalimira ebbanga ne tutuuka okulowooza nti waffe era twekanga nnyo nga tulaba nga batuttewo tugamba maama ekibanja kyaffe naga bulijjo bampaawo okulimirawo bulimizi era waliwo gye yali akakandula ng'ekikanda akikandudde kimaze okutereera obulungi omukazi n'ajja bannange mukyala Kayondo bo n'agamba otya mukwano nsaba kunsonyiwa anti Saalongo yagambye nti awantu yeetaagawo alina byayagala nga maama akandudde ekikande Sanje Pade Kibi omugenzi ono mukyala Kayondo abadde mukwano gwange ate nga memba wa Drumbeat of Uganda. Ffe mu Drumbeat of Uganda tewali avaamu kogiyingira nga kiwedde. Bw'oweesuulamu akamba yaaya nti ogenze lwe tukwetaaga tukunona bunonyi okole ky'olina okukola. Ne mukyala Kayondo bw'atyo bw'abadde ali mu Drumbeat of Uganda. Twagitandika mu 1996 era y'omu ku baasooka okubeera nange. Ate omugenzi omwami we nali naye na mu kibiina eky'abannakatemba ekyayitibwanga Golden Sounders. Ada abadde azikola ki?
Alien abadde baba abapolisi kati be bazirimu balizibu ekyewunyisa abadde alagawa he's not even a political figure babali badduse olaba obwo obusajja kyembumanyiko bwepanka naye kasita bulaba ensasage y'ekibooko bukusuulawo naye bakukubala sebavugana number plate new bali bagenda kuba kibooko laba bali babasalu laba nzikotinze laba omusiru wakotinga emundu nzenze wano inyuma ananga laba bagenda kuba kibooko era byenkakala Oli wamusonse. Hiyo ni taxi. Yabuse munalaga. wamakyova babaddewo nga bamukutte mumakkati nga banneebe bamwetoolodde kati omupoliisi n'amukwata we bukirabye ne bwagala oledde fuddo oli n'akikookinga budduse ng'oyinza olowooza nsanafu oziyiriddemu parafini abaddeko badduse ne bane bano abamukuuma ne badduka paka eri balina ndowooza ekizimbe kye bayingidde bonna bonna bagenze wano ne badduka katolaba ne bakukwatira mu byekiboli gwe bakutolera buno obudde towona ne bakukwata ate we bakukwata wano obeera owoomye kasita bakukwatira wano katolaba driver amatima kyokka be badde eri awo n'asigala ng'akivuga ne bamukwata lwaki emotoka tagijuse oli abadde avuga eri bamukutte obudde tonyumya babakwata naye byokwata ogenda biteekawo kyekibuuzo siya ate nyina biteekawo tikitoko yange genda kutambula leero kati olaba oyo omukyala yambadde green naye mwali wajjamukwatira mu emmotoka ya fangoni emmotoka ya fangoni abaala abali awo ababiri ojjamukwata bambadde green naye kati kembuuze kati aliyeni ate aliyeni omukwate oba omala budde aliyeni omukwate oba omala budde kyemubadde temwegendereza wiiki esatu oba ebbiri eziyise bakamyufu babadde ku makubo naye nga bwetukiraba babayita abamilitary babaddenga ku makubo nerero babadde babadde balangire n'okwekakasa naye nga laba takisi yagifiisa yonna yonna yagifuulafuula dda takisi namba awana yasereza okwonoona omulimi eyalima ebijanjaalo anyiigidde edduniya bw'agenza okukongola oba bw'alinza amakungula ng'asuubira kasooli kyokka alima bijanjaalo. Omusajja amaze ebbanga nga yeebaka ne mukazi we bakozesa bupiira. Mukazi we atuuse ekiseera omutwe ne gumuluma ne bamuddusa mu ddwaliro. Agenzeyo na nappi na benseni ng'asubira mukazi we agenda kuzaala ng'asubira ye lubuto. Omwana omuyizi akoze akabaga n'ayita abayizi banne ng'ebaatuula ebibuuzo kyokka teyasomanga asuubira first grade.
omuwala yebakanga n'omusajja nti bayikozesa bupiira agenze yeekebezezza bamugambye alina siriimu kyokka yeewuunyizza. Kikyentegeeza mu bino, waliyo muganda waffe alowooza omulimu gwe gwa kuyimba, naye yeerabira nti okuyimba kuggwa kuyimba. Kati muganda waffe ono talina music naye mbw ategese ronki, bamuyita Alien Skin aka Mulwana Patrick. Tolina music ate otegese concert. What does it require you abantu okujja mu concert? Kinakwetaagisa kyo tuddiisa abantu okujja mu concert yo, because olina omukisa waliwo ebintu by'ofunye gavumenti byekwatirizaako n'ekuyamba. Okusookera ddala yalina tickets eyagula ne securinga ba abantu baabo balina abanayingira ekifuba zaabwereere, abo bona boogera ku vidiyo eyaggwa. Ekirala ekuwadde amafuta g'olwaleero, ebimotoka babitaddemu amafuta n'epikipiki n'abayaayi n'ababasecuringa yabawe ne kasente bagende mu kibuga ewa Kiseka tibasasamaze abantu. At the same time police nayo ne bagiwa amafuta egende mbu eteekewo embeera mbu ng'ekugoba abantu basasamale bakulabe ng'ow'ekitalo badduke mu konsati yo, kugamba mutunde mutyo konsati yo ebinda mbu olwokutaano. Naye nga ki omuyimbi otuuka okukola obusolosolo buno bwonna oteekawo poliisi obujagalalo ng'oba kimanyi olina music? Bw'oba muli okimanyi oli top 10 music omulina, ate obubadde bwa poliisi bwaki? Ate bwaki gavumenti ekuyambako n'ekuwa amafuta at the same time bakudispatching ne poliisi ne bagigulidde amafuta? Why do you need all this ruckus okwadvertising ekivulu kyo bw'omanyi olina music? Kitegeeza kinga mufa abasajja abali emito gy'engege abeekumira mu kumanya ne mu kutegeera. Kino kitegeeza nti nkikulambikira nkikubuulira tolina music, tobeeranga na music, tobanga na music, tolibeera na music. Fa abaze bagobera ekisaawe kya music. N'emikisa gikoma bw'ogizannyisa. Bulungi bayita emikisa egikoma bw'ogizannyisa. Alien Skin emikisa gyo gyakoma. Kiriza obagaana newoona ekola otya, ogedde essigala omwesiza mu matu, oze n'ebimoloka by'ebitemeeteme, ojagalyaza abantu, olimba. Ekisooka who's your nightmare is Bobi Wine. Otomusobola wamuva kati Bobi Wine n'akunyiga mu saha ne saha akozesa bubi. Lwaki saha abayisa bubi? Ekisooka njala kusooka kubuuza kutegeeza abantu bano wammanga bano Uganda batulaba nti waliwo kye bayita competition egoyinga maaso awo mu kisaawe ekya music kye mutannategeera. Ani asinga okuleeta abantu ewakaawe? Ani kagujje gwe bakyalira? Jjukira Ssenkaggale w'okubeera nti yali asukkulumye oba nakati akyasukkulumye mu kubeera nti nno muganzi mu kuyimba bamuyita Bobi Wine. Ye musajja aggula ennyumba nga ewaka kitono nnyo afuna abantu omutwalo omulambo oguzza omulabako. Nkota z'amatooke abaze omwebuzaako bba ku magezi mu by'enkulaakulana, abayimbi balina okubeera nga abali ow'emyoyo yabbazaamu amaanyi, abalwadde abamukaabira ebizibu. Olunaku Bobi Wine ayinza oyingiza omutwalo gw'abantu nga bazze kukyala. Ye muntu gwe tumanyi nga Ssenkaggale asinga okubeera omuganzi, abantu basinga okwagala okujja okukyalira everyday. Ye Bobi Wine. Kati ate kwe yawa ku masannyalaze nabagamba yowe Nakawuka ye King Saha gyenva, King's Love Management. Oyo gwe bayita King Saha. Kati Bobi Wine yalinga eyabivaamu n'abikwasa Saha abivuge. Kati ennugu yonna eri ku King Saha gwe batambulira. Oli kiti kyemubuusa amaaso ge kanti babuuse kitambula kitya? Ani asinga okubeera n'abantu? Alien Skin alina gy'abeera esimanye mulungu, abeera ne night. Bino abayimbi bakola, ne mubya ne mukuŋŋaanira eyo, ne mukuba mu bulege, ne mukubeera mu vibinga, era abayimbi batono nnyo abagendayo n'abantu tebawera. King Saha abeera ne night, waliwo paabu gy'akubiramu live music omulaba abasitu basiba babeera kabeera kajjudde kati. Kabeera kajjudde kati alibeera ne reggae session. Wa King Saha wabeera wajjudde, wakyasinze kati omuntu mu Uganda. Gwe ng'oli nkuba kyeyo oyagala genda kubya ku ssente onoonya waawe kakubidde. Saha yalina kye bayita night. Buli oba abeerawo ku Ntebe Road naye nga bbaala ye eba lijjudde wabeerawo reggae. Kati Alien Skin n'ayagala naye mbu naabeere ng'akola amagye oba abayimbi nga bajjanga ewe mbu
terina muntu alinyayo era kyokulaba buli alinyayo be bano byatandika nabo bafiki Gaza so ye babiswanka simu teuli muyimbi ali hard go wala wabo bakalifa teri muyimbi yagenze ku night yoyo simanyi alin skin yategeke simanyi mulungu gibabira iro obira wakalu abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe sebo sanyusa okubalaba amanya agange yezeseeka Ashraf Dembe akola ku bizibu byenjawulo omuntu singa balina ebirwadde musomereddwa tumwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaase enamba yange yeeno eri 07 01 76 37 11 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu